kubanga kola bibanga litujayanira abasibe baffe so buli ngeri yonna mukama jaza abasibe baffe abazi ngebiga egyobukikadde lero zakuli eyeyongera maaso nesuubiza naye gamba nti abasiga nga bakaaba bali kungula nga basanyuka naoyo yagenda nga akaaba nga twala ensigo lazima alidda nga bimba aleta ebinywabi siga aleta entuumu oba obutuumu naye ngaleeta ebiki ebinywabi mukadde wange oyo abadde katonda ng'ayongera naffe nsaba obwobubaka namwe mu butwale kuba ekigambo kya katonda bwe kyali emyaka 12 mu biseera by'abadawudi nekati bwe kiri ate era bwe kigenda okubeera